Banyoro bana Uganda okwekyawa ne bakkira ebibanja byabwe by'emitimbagano ne batandika okwoleka enguudo za Kampala ekibuga ky'eggwanga ekikulu bwe zivunze. Omukulembeze w'eggwanga yalagira okuwa ekitongole kya KCCA obuwumbi bwa siringi za Uganda 6 ebeeko kyekola ku mpompogoma z'ebinnya ezijjudde mu nguudo z'ekibuga. Omukulu w'omulembeze w'eggwanga olw'okuba nti yatuwaddeyo ssente ne tubaawo ne ssente aze tusuubira okufuna. Kikakaziddwa nti gavumenti eyongedde ekitongole kino ensimbi okwongera okutereeza enguudo bannakibuga kwe bayita nga minisita wa Kampala n'abakungu abaddukanya ekibuga Kampala olwaleero balambudde enguudo ezitali zimu eziri obubi ennyo okulaba bye bagenda okutandikira. Bano basiimye bannakampala olw'okulwanirira ekibuga kyabwe. Bategeezezza ng'emirimu egy'okukola enguudo bwe gyali gyayimirira ng'obuzibu bwali bwa nsimbi. Kituufu kibeere nga kijja kusanyusa abantu. Bannayuganda balekeraawo okunyiiga nabo balaba nga tewabaddeewo ssente. COVID yayonoona buli kimu, budget ne zibeera nga zisalibwako eza KCCA ne tubeera nga tusobola kukola nga bwe twalibadde tukola. Wabula akulira ekibuga Kampala Dorothy Kisaka akkiriza nti ekituufu enguudo nnyingi mu kibuga Kampala zikaddiye nga tezikyetaaga kukuba biraka wabula okuddamu okukolebwa buto nga kino kyetaagisa ssente nnyingi n'obuwagizi okuva mu gavumenti eya wakati. Kisitanga agamba enguudo zaffe nkadde zisuuka emyaka 15, myaka 2, myaka 3. Waliko oluguudo olutambudde wali ku Mukwano Road lusukira ddala emyaka 20 lutuuse okukolebwa. Enguudo ezo zigenda kukolebwa kati olaba ba contractor baffe gavumenti be yatuwa ng'esinziira ku ssente ze twafuna mu African Development Bank batandise okukola mu Makindye bakutandise ne Kabega Road. Oluguudo olwo lwali one lane kati balugaziyiza luli two lane. Luliko drainages kumustaidi zombi. Minister wa Kampala Hajati Misa Kabanda wabula awolereza ekitongole kya KCCA ku bigambo bipo anti kissa ssente nnyingi ku buli kilomita y'oluguudo okusinga bwe zikolebwa mu mawanga amalala. Ate bajja kutongera ssente Parliament njebaza kubanga yavuddeyo neega nti abange kyekigenda maaso n'omukulembeze w'eggwanga n'avaayo. Tugenda kula tulaba contractors abatuufu abalungi abatagenda kubba ssente zaffe kubanga ekyo kyaddeyo eggulo mu Parliament nga bagamba mutomuziteekako ssente nnyingi kilomita mutiteekako bilioni 10 tujja kulaba ngeri gye tusobola okukolamu obulungi nga KCCA nga Ministry of Kampala kulaba ng'enguudo zaffe zirungi wakulaba ng'enguudo zaffe zikolebwa naffe tulumirwa wamu n'abantu era tumanyi nti ebituluma namwe bye bibaluma. Embeera y'ebinnya ku nguudo z'ekibuga Kampala ebadde mu mawulire kati okumala emyezi egiwirira ddala wabula byonna biwunzikira ku kimu bbula lya nsimbi ng'abamu batuuka n'okulowooza nti gavumenti bannakibege babonereza kulonda nnyo abali ku ludda oluvuganya.